Uganda Byogere. Buterev, oliko mkutu wa Uganda Byogere, yonajyo soku watenga, otulaba, otugobelera, otuuliriza, otufollowinga, numbera yonayona. Nkwebaza mugana fenaje soku watenga otufunira, nekubiliza okusubscribinga, nekubiliza okukomentinga, nekubiliza okulikinga. Asakono kwa tengo vunyisa enjiri ya Uganda Byogere, Buterev, nkugamba nti Uganda Byogere, tuino mubala okugamba nti tuli nawe. Lwaki obirekayo, nobye sigaliza mugana fenaje soku watenga otuuliriza, tutukirye soku watenga tukwata kunsonga ngezo. Eranga ensonga zino wamanga tuzikwatako era bandi basodo kwatenga bazigoberera wano ku mukutu gwaffe omuli ensonga ezokunonyereza enzo ziyita investigation izi tukwata ku nsonga ez entertainment etukwata ku nsonga ez'ebyobufuzi mu kaseera kano nga akamyufu kafuse akamyufu ngumye nyoka baadaye tunulira koko ebyokulondesebwa ebituuse mu kitundu ekimanyiddwa nga SKMBUGA abasajja baweese emiggo n'enkoni kiri Uganda. Anyway, nzeka kalamu de ansa kubuzako era n'okwanirizaako nako olwaleero tugenda kukwata ku nsonga ya Muganda waffe Kaye Wisdom. Kaye Wisdom ono yenze omu ku bantu abazimba Kaye Wisdom nkyenyumiriza namusanga iri eri munyonyo nga bali mu kulonda kwa uma vubuka nga lya wayogera nnyo ne bamugaana ne bamugaana omuteeka ku kakiiko ne mubirako ne mugaka Kaye nno wogera nnyo kwe kulemesezo otula kakiiko ka uma akeeko abayimbi Kaye na ngambo kakasa nti je tudamu ne twesanga ku Uganda Museum National Theater ya wetuwesanga mkulaira Kaye na ngamba mpayo mkisa gumuso kemba lula abantu wano ne muo muzindalo radio ya faje tukolele nunji radio Simba Kaye na abalula munange Kaye na tusigala tutamula na yebu wetu tiyompola mpola we musisinka naka yebu ayogera bintu yeka yebu ayogera Kaye ne tumuzimba bwetu tiyo era nenyu mirizanti muzimbye ngomu kwoye yebu zibwako eromu asami asinga Gwemuno na gwemuga Kaye balanga aliruda watu commenting ile kuchino nze ya zimbo mwa nani miza mkuzimbo mwa samu Kaye. Anyway, msaja mulokole by the way na ye aina cheye kole deo ebimu kubizimbe bye abinda zeko nzimu kwa apartment za azinda zeko na ebino biba deo mkasera katono nyo nze gwe ya muzimba mbade sina kutuka wali. Era ina butu nyo bwe kutenga Kaye Wisdom gola boy nga mukwata na mpeleze ipapula yaka kati bino bilaba na saini nzeko kusende zina basajja bagenda kufunda sente bwezi nebisajja bino nga bibi ne mugamba anko Kaye okoma kusaini nga busaini nzigo no maliza no bale kane batwala nali okanziza mu lufoso fosu nga we yagende jamani na agenda ne mmanya ati anko Kaye na yarabiko kubanga afunako now Echecho mjagade chuku wawe tuzenga tutamla ne Kaye Wisdom gola boyo. Era gobelela mu buchano obulala no mugoberere eno waje yava. Kaye atandika okugoberera sakono kwatenga afuna abalala yegaseko bayisima yegaseko bafulufiga yegaseko kati babajjo. Ka video kola ba ngafuka midde wansi. Kaye Wisdom omukulu SKMBUGA alahaji oba haji bala haji na nyini STV mumaka ku TV eno wesangibwe buziga abadde akwasa era n'okutegeeza Kaye nga bwamuwadde emotoka awonye sika kibina ina akamotoka kavuga awo Kaye buno bumotoka sula buno bumotoka obwo sula buno bumotoka buno bwa bugiti waling yes Kaye akamotoka kavuga kabadavuga kusawe eno Kaye Wisdom aweredde motoka era agamye nti okusinzira ku motoka ze SKMBUGA zavuga mulooza nyinza okuddamu okuvuga buno bugiti walingi SKMBUGA n'agamba gwe kyobomanyi obonye ebigere abaddenga atambuza so mukaseera kano njagala okwatenga nkongula giretinga muganda yange Kaye Wisdom olono tutandika butandisi naye twesuubiza nti aliyitamu alidanona na munne apartment nzira bazenga sinabagifuna ofunye n'entambula sinabakulabako wodda subscribe to Uganda Byogere Tuli nawe. Yogera. Njagala kwebaza Haji Bajjo ampadde motoka. Haji Bajjo si akwadde Bajjo mutegese wa. Nedda, bajjo nawe kwa mukono. Bajjo sagala abe. Haji tata kwebaza. Haji bamuyitani akwadde motoka. Okonyeze bigere. Haji bamuyitani. Mbuga nawe wali watamanyi Kampala nawe. Olinga akwadde motoka kikachi. Tata, ateka tibagambyo na avuga zi corona zo. Turage kadi yayo. Sawo, kayetu age kadi ya motoka.
Kaye tuwake kadi ya moto ka. Gateva musaba weba tionti kadi. Oze kusaba wababa kuwade. Kaye ya mpade. Oze kusaba wababa kuwade. Bamu wade wajena mbamu wade. Bitufu kaye ulisi wabia kusaka. Ndani serious bankwata ne munga. Aji zapaso nenga. Aji. Aji mbuga yogere bakasa chikamba cho mwana. Uno mwana ayino kuva kubigere. Haji bajo siya kwa de bajo mtake siwa hivu. Nefda, mbajo nawe kwa mkondisa. Bajo saka nawe kwa mkondisa. Haji kwa militani ya kwa de motoka. Mponye zebi gengi. Haji kwa militani. Mbuga nawe, wali wata mbanyi Kampala na awe. Olinga abu. Akwa de motoka chikachi. Tata, hata katibagambi onavuga zi corona zo. Tulage kadi ya yo. Sewo, kaya tulage kadi ya motoka. Kaye tulage kadi ya motoka. Gateva musaba weba tionti kadi. Oze kusaba wababa kuwade. Kaye ya mpade. Oze kusaba wababa kuwade. Bamu wade wajena mbamu wade. Bitufu kaye ulisi wabia kusaka. Ndani serious bankwata ne munga. Aji zapaso nenga. Aji. Aji mbuga yogere bakasa chikamba cho mwana. Uno mwana ayino kuva kubigere. Anyway, egeri jori msajja mulokole oba oli awo oli damu nofuna omutima ogwe kisa no damu nononako munno eyakutandika era we tutambula ensonga zaffe embeera bwetyo bweri era bwe badde kasoze munyonyo owulira bajjo we bamugamba nti gwe bulijjo olaba NRM kyetukola omwana tabanga yasaze mu byokusaaga n'agendera ddala dade ne bajjo wiikendo nangamba nti mukaseera kana ali independent talina kibiina naye abaana engeri bamuwubamu n'omutwala muba NRM bamugambye nti ebirungi ebirimu NRM obirabye bajjo akanya gwa kuseka bajjo akanya gwa kuwagira Kaye Wisdom naye nga kyekyo kituufu ekiriwo Kaye SKMBUGA amuwadde entambula empya yagenda okutandika okutambulizamu obulamu ayasamisi okuva leero paka n'obulajja kale atakumira mpeera kunkumire yeye nsonga jensodo kwate nga kusikirayo muganda wange empadde essanyu lw'abantu abamu benda banga tubadde nabo mu mpola mpola awo nga tutambula nga tumanyi kirubirirwa kina biki naawo atandise okukola emikwano egitandise okukwate nga gimulabawo n'okusiima emirimu gyakola bwe bati basudde okukwate bamusiima olunaku olwaleero atakumira mpeera kunkumire babayi.